Nga gavumenti eya NRM eri mu kukola bukubirire okuteeka abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti mu mbeera enzibu, naddala abo ab'ekibiina ekya National Unity Platform babeere nga banyigirwa mu kkoona, wabula n'ab'ekibiina kya NUP nabo kaakati bali mu kutulaga nti tebajja kunyigirwa mu ttooke. Ensonga ya iPod okusingira ddala ye yeetoolodde ensonga eno. iPod eno yatandikibwa mu mwaka gwa 2009 era mu mwaka gwa 2021 officially lwe yasobola okuba ng'ate etandika okuteekebwa mu nkola. Wabula iPod mu kusooka yali NGO, Non-Government Organization, wabula we twogerera ssaawa zino oluvannyuma lw'okuba ng'ennaku z'omwezi nga 2 abaka ba Parliament we bayisa UPDF Amendment Bill lwe bakyusa ne Political Parties and Organizations Act ey'omwaka gwa 2005, kakati iPod eri wansi w'ekiyitibwa National Consultative Forum. National Consultative Forum eno mu Political Parties Act y'omwaka gwa 2005 ebibiina byonna mwe byali byegattira era okulaba nga basobola okubaako engeri gye bakwasaganya ebibiina okubeerawo awatali influence okuva mu mawanga ag'abazungu okuba awatali influence okuva eri omuntu ssekinnoomu ayinza okwagala okukozesa ekibiina kyonna eky'ebyobufuzi ye nga bw'aba ayagadde. Kaakati nno mu kusooka aba NUP ba members aba National Consultative Forum, wabula kaakati iPod eyabadde NGO nayo kaakati eri mu ssemateeka w'eggwanga erya Uganda era ng'ennaku z'omwezi nga 15 General Yoweri Kaguta Museveni yateeka omukono ku Political Parties and Organizations Act eyakyusiddwa era kaakati ekitegeeza nti dino eno tteeka. Obuzibu buliwa? Kaakati ab'ekibiina ekya National Unity Platform okulaba nga basobola okufuna ku nsimbi ze babadde nga bafuna okuva mu gavumenti balina okubeera ba members ba iPod ng'etteeka, si kyakwagala nga luli eri oba kugaana. Ssaawa zino kati tteeka, ekitegeeza nti NUP okusinziira nti nno bo baasazeewo okukkaatiriza nga bwe batajja kwegatta ku iPod tebagenda kufuna nsimbi okuva mu gavumenti. Kino nno kyaviiriddeko okuba nga batandikawo fundraising drive era nga ku lunaku olwa Monday ab'ekibiina kino ekya NUP nga bakulemberwamu omukulembeze waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe baatandika okukuŋŋaanya ensimbi zino. Olunaku olwaleero aba NUP bali wali eri e Makerere Kavuleera kubanga babaako bye batikkira abo abasomye okuva wali eri ku NUP School of Leadership era nga Benjamin Katana ng'ono ye Vice President mu National Consultative Forum asobodde okunnyonnyola ensonga za iPod zino eno era akatambi ke tugenda kuba tukayitamu bulungi nnyo. Wabula mu kiseera kye kimu aba National Unity Platform bali mu kulaga amaanyi nga bwe nkutegeezeza mu kutandika nti bagamba nabo tebajja kunyigirwa mu ttooke newankubadde ssente eza gavumenti bagenda kuba tebakyazifuna, wabula ekyo tekijja kubalemesa kukola mirimu gyabwe egy'okuwakanya gavumenti gye bayita eya nakyemalira General Yoweri Kaguta Museveni. Gye buvuddeko awo Alex Waiswa Mufumbiro ono nga yamyuka omwogezi w'ekibiina kino ekya NUP yavaayo n'akakasa nti bo ekibabeezaawo ly'essuubi ery'okwagala okuggyako effugabbi lya gavumenti ya Mwami Museveni so si babeerawo olw'okuba bafuna ensimbi okuva mu gavumenti. Bino nno byonna ze zimu ku ezo signs, in fact sina signs wabula ebiragira ddala nti tebagenda kwegatta ku General Museveni wali eri mu iPod okwogerezeganya naye era bagamba nti tewali ngeri yonna gye bayinza kutuula na muntu ate abatulugunya olw'ensonga nti abawagizi babe bangi nnyo, abavubuka nga kw'otadde n'abo abakulembeze basibiddwa, abamu ku bo bakyali mu makomero okumala emyaka 4 5, abamu ku bo baabuzibwawo kuva mu mwaka gwa 2019 naye buli kati tekimanyikiddwa balamu oba bafu. Mu kiseera kye kimu waliwo abo abatuusiddwako obisago ne balekebwa n'obulemu. Embeera eyo yonna ey'okutulugunya era etali ya buntu. Kakati n'olw'ensonga eyo abakulu bano aba National Unity Platform bagamba nti tewali mu ngeri yonna bwe bajja kwogerezeganya na General Museveni mu iPod. Beekubye ebifaananyi nga kiringa ekiraga nti embeera ntebenkevu bulungi nnyo wano mu kisaawe ky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda, kyokka nga si bwe kityo bwe kiri. Kakati balimu ezo ng'ono yakulemberamu fundraising eno ey'aba National Unity Platform. Olunaku olwaleero wali eri Makerere Kavule asobodde okuwa updates nsimbi mmeka ze baakakuŋŋaanya era njaga kukutegeeza nti biliyoni nnambirira okusinziira ku butya bw'abibazeemu era bwe ŋŋenda okubiraga agamba nti yasobola okuwera mu lunaku olusooka lwokka.
on the first day of fundraising bali mwezo omubaka wa parliament kakati naye nga mu kisanja ekijjako agenda kuba alwanirira obwa Lord Mayor agamba nti biliyoni nnambirira mu lunaku olusooka lwennyini ng'otaddeko abo baasindika ku mobile money ne basindika abalala mu nsimbi ate abalala ne bapledginga oba ne basuubiza okuba nga bajja kuweereza bw'obigatta byonna byonna wamu ekibiina kya NUP kirabika okuba nga ensonga ziri mu kutambula mu direction gye baagala. Kakati ensonga eno eya iPod lwaki aba NUP bagigaana? Nkugambye nti okusookera ddala bagamba nti Mwami Museveni ne gavumenti ye bateekawo embeera enkyamu ennyo. Aba NUP ne bayisibwa mu ngeri etali ya buntu kyokka ate ye kennyini ayagala babeere nga boogerezeganya ku mmeeza. Kakati ekyo kiva kwabo abali ku ludda oluvuganya gavumenti aba NUP naye ate ye Gen. Museveni akozeewo ki okulaga nti mweteefuteefu okwogerezeganya n'abo aba NUP oba oludda oluvuganya gavumenti lwonna okutwaliza awamu. Okusinziira ku ebyo bye tulabyeko mu drives z'abaddeko ensangi zino, Gen. Museveni talabika kubanga mweteefuteefu okubala amagezi mu ideas zonna zonna eziyinza okuva ku ludda oluvuganya gavumenti. Lwaki ŋŋamba bwe ntyo? Mu butambi obw'enjawulo tulabyeko Gen. Museveni ng'agenda mu bitundu eby'enjawulo naddala wano eno mu Central Region oba Buganda Region awalondebwa okusingira ddala ababaka ab'oludda oluvuganya gavumenti era okusingira ddala abo aba NUP. Gen. Museveni akoze statements zino wammanga ng'agamba nti ab'omu bitundu ebyo ekyokugeza we yali mu bitundu by'e Mukono Honorable Betty Nambooze Bakireke gy'akiikirira yategeeza nti ab'e Mukono baalonda opposition kaakati babonyeebonye kyokka ate omubaka gwe baasindika ye ali mu parliament ali mu kufuna ensimbi ez'obwereere nga bwe yeegaggawaza. Kaakati ekyo kye kisookera ddala ekikulaga nti oboolyawo Gen. Museveni si mweteefuteefu kukolagana n'abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti kubanga ekifo kyonna kyonna kakibeere nga kirimu omubaka wa NRM oba wa ludda luvuganya gavumenti, services okuva mu gavumenti tezigaana kutuuka mu kifo ekyo. Kakati ye Gen. Museveni yalaga nti ebifo ebyalonda abali ku ludda oluvuganya gavumenti biri mu kubonaabona lwa nsonga eyo. Ekyo kye kisookera ddala. Ensonga ey'okubiri yo Gen. Museveni gye yeegaanye nako nga yeegaanira ddala okusinziira ku ki Norbert Mao kyavuddeyo okutugamba kubanga mu mwaka gwa 2022 Norbert Mao yategeeza eggwanga naddala bannakibiina kya DP nga bazzaamu essuubi nti ekyali kimututte wali eri mu gavumenti ya NRM okulaba nga asobola okwogereza okumatiza era okuteeseganya ne Gen. Museveni okulaba nga enkyukakyuka esobola okujjira mu mirembe. Wabula tewaayita na lunaku lulambirira Gen. Museveni bwe yali ayogera ebyo n'avaayo n'abyegaana era n'ategeeza nti ye tamanyi biki Norbert Mao byayogeraho. Kakati mu iPod eno bwe kiba nga Mwami Museveni si mweteefuteefu okukolagana n'abo ab'oludda oluvuganya gavumenti okusinziira ku biki byayogedde ku babaka baabwe mu constituency zaabwe ng'ekyokulabirako kye nkuwadde eky'e Mukono Betty Nambooze Bakireke gy'ali, ate bw'abanga si mweteefuteefu kuteeseganya kulaba nga obukulembeze bukyuka mu ggwanga lino erya Uganda. Kati awo iPod ebeera ya mugaso ki? Kubanga okusinziira ku bigendererwa bya iPod bukyanga etandikwa mu mwaka gwa 2009 kyakulaba nga abo ebibiina byonna byonna kobeere nga ova ku ludda ki, kobeere nga olina kirowoozo kitya osobola okwogerezeganya n'ebibiina ebirala. Ba president awamu ne ba secretary generals ne batuula okuwaanyisiganya ebirowoozo. Kakati ab'oludda oluvuganya gavumenti bwe banaagamba Gen. Museveni nti kakati kye tuli mu kuteesa mu iPod obeere ng'ovaako, ekyo kinaateekebwa mu nkola. Era ye Mwami Museveni wanaagamba ab'oludda oluvuganya gavumenti nti kakati kino kye kiba kikolebwa, ekyo kinaateekebwa mu nkola. Kwegamba idea yonna yonna eya iPod neerabika nga bw'etyo erimu ebituli era ky'ova olaba abo ab'oludda oluvuganya gavumenti ekibiina ekya NUP in specific kyo kigamba nti tekigenda kuba nga kitambulira ku ebyo ebya iPod era tebajja kubeeyungako. Kakati omukulu amanyikiddwako nga Benjamin Katana ono nga Vice President mu National Consultative Forum nga kakati eno bagitaddemu iPod eri abo ab'ebibiina ebirina ababaka mu palamenti ate ne bateekamu ne department endala
eya non-represented political parties and organizations nga ebibiina ebitalinayo babaka yadde n'omu eyo yo gye bigenda okuba nga biteesezanga. Omukulu Benjamin Katana ensonga eno naye asobodde okuba ng'agyogerako olunaku olwaleero lwennyini nnyini, era katubeere nga tumuwuliriza ng'ategeeza nti ekibiina kya NUP tekijja kukakibwa oba kulimbibwalimbibwa kuyingira mu bintu byo bye balowooza nti tebirina makulu yadde n'akatono. But some mischievous people, because they thought they would compel National Unity Platform to do certain things, went on a mischievous mission of making IPOD an institution of the state of Uganda, and they amended the Political Parties and Organizations Act. But in doing so, they were not very smart. They thought they would compel us to belong to some organization. They didn't know that we are not just in the National Consultative Forum, but we are already the leadership of the National Consultative Forum. So IPOD now is a department in National Consultative Forum. Like if you have a school and a new department is introduced, it doesn't mean that the school has been taken away. So the National Consultative Forum now is being rebranded to say that the parties that are represented in Parliament will be meeting here and a department called IPOD, and the parties that are not represented in Parliament are meeting in a different department. So I thought that as the Vice Chairperson of the National Consultative Forum, I should explain this. Number two is the question of public funding of political parties. I think you have had a lot of idle talk from especially the NRM propaganda machinery that NUP does not want to participate in IPOD activities but picks IPOD money. Ladies and gentlemen, the funding that NUP receives from the state coffers as a creation of the law has got nothing to do with that NGO that people have been meeting in. Number two is that public funding of political parties was not born in Uganda. It has been in existence for very many years ago. In fact, in some countries like America, the conversation started in 1907. Today, public funding of political parties is practiced globally in over 100 countries. Ngenda kusooka mpozingireko katono nnyo okusinziira ku Benjamin Katana agamba nti ekisookera ddala fundraising mu bibiina kitandikidde mu Uganda, ate ne gavumenti okuteeka ensimbi oba okuvujjirira ebibiina ebyobufuzi era nakyo tekitandikidde wano mu ggwanga lya Uganda. Tulabyeko Minisita Norbert Mao ng'ategeeza nti aba IPOD ne ye kennyini gy'alimu era gy'awagirira ddala bye baasobola okumatiza gavumenti okuvujjirira ebibiina ebyobufuzi eby'enjawulo. Wabula Benjamin Katana kino akyogedde ogezaako okukiliyaringa empewo ku biki byonna ebibadde nga byogerwa. Oyeeko okusinziira ku yagamba nti ba propagandist okuva ku ludda olwa state be badde nga babisaasanya, wabula agamba nti ensimbi NUP ze badde ng'efuna okuva mu state ate nga kiri mu mateeka zibadde tezirina nkwatagana yonna na IPOD, wabula zibadde ziva mu mateeka era nga ebibiina byonna naddala ebyo ebirina abakiise oba ababaka mu Parliament bye bigenda mu maaso okuzifuna. But in those none of those countries is funding of political parties tagged to going for meetings and taking pictures with the head of state. Because if there is meaningful discussion and dialogue, you do not need to compel people to come and meet with you. But because they feel that on account of their conduct, meeting with them, interacting with them has become so shameful that they must force people to go and talk with them. So this new creation of comparing people
has got nothing to do with the public, but it's just a mischievous scheme to compare us, to go and engage in conversations with them. But like the young people say, basanze tukolachi tulaba. Now IPOD is a department of the National Consultative Forum. And I have mentioned that NUP, which I represent in that forum, is currently the vice chairperson of that forum. So we have a duty to continuously, as NUP, teach those mischievous people that you don't build a country by using underhand methods. But we know that their objective and mission is never to build the country, but to extend their patronage system. Kale aba NUP balumya ogw'engulu bagamba nti tebajja kukkiriza kukakibwa kuyingira okwogerezeganya ne General Museveni oba abo abali mu gavumenti ate babakube n'ebifaananyi okulaga nti embeera wano mu ggwanga nnungi kyokka ng'ate si bwe kityo bwe kiri. Ndowooza ebigambo by'omukulu Benjamin Katana Treasurer ow'ekibiina kya NUP era ng'agamba nti Vice President owa National Consultative Forum tebyetaaga kwongerwako kigambo n'ekimu ekyange. Kakati tugenda wali eri ku mukutu ogwa X ku mukutu ogwa X ogw'ekibiina ekya National Unity Platform oguli official obumu ku bubaka bwe basobola okuba nga bateekayo nga bwe nkutegeezezza ennaku z'omwezi nga 7 lwe baatandika fundraising ng'eno egenda kuba ebeeyambako mu kuddukanya emirimu egy'akalulu k'omwaka gwa 2026. Kakati ebimu ku ebyo ebisobodde okuba nga biva mu fundraising, omukulu amanyikiddwako nga Honorable Balimwezo Ronald Nsubuga asobodde okuba nga awa update bweti era ku kibiina ku mukutu gw'ekibiina kya NUP bataddeyo obubaka obugamba nti the chairperson of the special committee for the fundraising drive, Honorable Balimwezo Ronald Nsubuga, has given an update on the progress of the exercise, declaring that we were able to raise 135,790,000 million 135,790,000 mu ssente z'obuliwo in cash. Zo check nga zirimu 21 million on the first day of the campaign. Ensimbi ez'obuliwo zaawera million 135,790,000. Ezo ezaweewaayo nga check nga NUP erina okugenda mu banka okusooka okuziggyayo ne ziwera million 21. He notes that in pledges we were able to generate 869,530,000, which totals to 1,026,327,000 for both cash and pledges for just the first day. Abo abaasuubiza ensimbi zaawera mu kubala abalamu million 8,669,53 era nga zonna wamu w'ozigatta million 135,790 n'ezo eza check million 21 kakati gattako ne zino ezaasuubizibwa abantu ab'enjawulo million 869,53 ne kabeera akawumbi kamu mu million 26,327,000. Ezo ze zaakuŋŋaanyizibwa ku lunaku olwasooka. On day 2 ku lunaku olwokubiri we raised 21,196,000 in cash. Ku lunaku olwokubiri million 21,19,600 ze zaafunibwa and 19,700,000 on mobile money. Ezaaweerezebwa ku mobile money ne zibeera million 19,700,000. He appreciates all comrades who are still supporting our fundraising drive. He has made this update during the ongoing graduation ceremony for the second cohort of the NUP School of Leadership. Honorable Balimwezo ebyo
yasobodde okuba nga abya-updatinga eri abo bannakibiina kya NUP bonna bonna okusinziira ku ki kye bali mu kugezaako okukola eky'okukuŋŋaanya ensimbi ezinaasobola okubayambawo okusinziira nti nno kaakati gavumenti yataddewo obukwakkulizo mu ngeri emu oba endala era nga ekibiina kya NUP okusinziira nti tekyagala kugoberera bukwakkulizo obwo oba kunyigirizibwa mu ngeri emu oba endala okusinziira ku bo kye bagamba ne basalawo okutandika fundraising drive. Ezo z'ensimbi ze baakakuŋŋaanyaawo. Of course tujja kuba twongera okuwa updates ez'enjawulo wano ne ku mukutu ogwa UG report ku biki ebinaava ku ludda olwo olwa National Unity Platform ku target yaabwe ya fundraising drive. Jjukira nti nno baagala biliyoni 9 okusinziira ku mbala yaabwe, bagamba nti ezo zijja okubayisa mu kuteekateeka activities ez'enjawulo nga beeteekerateekera akalulu k'omwaka gwa 2026. Wano sigenda kuba nga nsukkawo, mwebale nnyo mwebalire ddala abasobodde okuba nga mukyatugoberera nga bulijjo, tugenda kuba twongera okubatuusaako ensonga zonna. Wabula genda mu comment section obeere ng'otubuulira eno idea eya iPod ddala mu butuufu enaasobola okukyusa ebyobufuzi oba byonna byonna byakumala budde awamu n'okugezaako okunyigiriza abamu ku ludda oluvuganya gavumenti naddala mu buzannyo obulabika okuba nga buli mu kuzannyibwa state. Kamere nga nkwagaliza olunaku olulungi, olunaku olwajjukira nti nno Lwakutaano, ennaku z'omwezi 11 omwezi tuli mu gwa 7. Mubeere bulungi era mweraba.